Obwavu gye bukomye okuyonka bannayuganda obutaba n'ab'emitwe ne gyongera okubeesera okusobola okusika kasente mu bannaabwe. Embeera n'etuukira bulungi ku Julius Ndiwangula oba ku kyalo Bandwe mu Kyengera Town Council ng'akwatiddwa oluvannyuma lw'okufondesa abatuuze banne ssente ez'okwanjulwa ku buko ne bagula Gomesi n'emitega nsowera nga balinda kumuwerekera okutwala ebirawo by'abakadde. Enteekateeka z'okwanjulwa zaggibwako akawuuwo mu mwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Sheira Nakagolo nga yalina okwanjula abakadde be mwana mulenzi Ndiwangula gwe yasiima mubangi olunaku olwaleero eyiganga. Ebbanga lino lyonna bazze basonda ensimbi okuweesa omukolo gwa bannaabwe ekitiibwa ne ku buko bagende nga bazitoye. Babadde batugambye ssaawa bbiri. Abantu okuva ku makya bali mukwetekateeka mbagenda mu mikolo kati tumanyi kigenda mu maaso. Twakubye akasiki tulinda abagole omukolo atuyitako kyamuli atumula kyamuli ne tukawaye katumwemu obudde bira kabi mu lukuba. Omukazi yagamba genda lwakunona guno gwaka abadde tannagenda. Kyokka batuuze kabuze kata bagewa ekigo we batuuse bwe badde balina okuŋŋaanira nga kyangaala. N'abakya batogenda okugenda okuwerekera beetegesedde bde balinda bagole tibabalaba. Tugenda omukole nga taliyo. Batemeza ku bw'obuyinza abafefese Ndiwangula ne mukazi we okutuusa lwe bakwatidde ku kyalo Kinaawa nga baliko akazigo be beekukumye n'abaana baabwe. Babadde batuuja Nalumunye naye ne badduukira ku kyalo kino eky'ebbandu bwe tubasanze nga balina bwe beekwese mu nnyumba emu ya mukwano gwabwe. Ne baŋŋamba omwami ono yabbye ssente mu basiraamu ne mu bakulisitaayo. Ne bagende bakole embaga naye embaga tekozeeki. Abakunguzi okubatwala ku LOC nga babuuza ekyabategesa omukolo nga bakimanye bulungi enteguli eyo nga bawuza kimu nti babasanyu be ssente ze zaaganye okuwera. Okwewozaako okwabwe tekumatiza batuuzira wamu. Kabuze kata abayiseemu empi olw'okubasa mu muddu ey'okwanjula ate nga bya kifere. Babbye abasiraamu ne babba n'abalokole. Agobebwe ku kyalo butaddamu kulabika. Nakagolo asangiddwa n'engoye eziraga nti zibadde zirina okwambalwa ku mukolo kyokka nga tewaliwadde ekiraga kyonna nti yeetegese. Ekyongedde okukakasa abatuuze nti omukazi ono naye abadde akimanyiko nti omukolo teguliiyo. Tukakuloka mu lwasimu nnyina wa Nakagolo omuto nga ebeti biri bawa ategeeza nti bo olwafuna amawulire nti muwala waabwe abaleetera omusajja batandikirawo okwebuga era basuze mu kasiki. Kyokka kye babuuseeko okufuna amawulire okuva mu batuuze ng'abagole bakwatiddwa ekiviiriddeko nnyina w'omugole nga Rose Kwagala okuzirika. Ate si maama akwente nze tuli mu ddwaliro. Taata awunze tukoze Rose nga bw'okimanyi. Abantu bagende tosaasaana bagenda bazzaliwe waabwe basenga baani paka abamaziga. Abantu batusekerera ab'ekyalo naawe nga bwemanyi. Esta Byarugaba nannyini nnyumba Nakagolo ne Ndiwangula kwe bapangisa yeekanze abantu abakedde okujja ku njuze nga beejaga okugenda okuwerekera munnaabwe ku buko ne basanga ng'ennyumba babadde asula kyangaala. Nyonza okulokanga n'ennyumba bakoze eki nga bagiggudde kubanga balese tebagiggadde. Nenyingira muno ne ndaba nga temuli ne mbaga kati baba babbye obukadde nga busatu tebagenda kudda kubanga ebintu ebiri mu nnyumba gasiya. Kuvumirira mbeera bw'eti ey'okweyiiya ng'ate weyiyiza mu bantu banno emikwano gyo oba balirwano abo. Bwebanga toli mweteefuteefu genda kwanjula temuddangawo okulimba bazadde. Yudaya Namyalo ne Lidia Nalweyiso ne bakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV.